Manya gange nzerinda birungi nze ndi mwala w'omugenzi abasinga bamanyi nga chamu abala bamanyi nga babra na nyonga abala bamanyi nga ziba na nyonga hiriji naye nga abasingira ddala bamuyita chamu lwaki chamu erinnya lye nickname lye bamuwa okuva mu buto yani likwatirayo bw'okozesa erinnya lya tebajja namutegeera bamanyi chamu ekituleese wano nze mukulu mu baana mukaaga ekituleese wano kukuba mulanga twawulidde tubadde mu kkooti emyaka gino gyonna tubadde frustrated tetulina wetutuuse buli kakiiko mu president kaateekawo tukatuukamu ne parliament twawandiikayo nze mwennyini emitinga mukyala Kadaga buli wamu tutuuseewo ne mu makooti nga tugezaako okufuna amazima ku bintu bya maama waffe. Maama waffe yali mukyala mufumbo ew'omwami omugagga ye bamanyi wano mu kibuga mwami kali muhiriji. Maama waffe bw'afa mwami oyo nga tetumanyi naffe teyatutuuza tetutulanko mu meeting yona nga famire tugenda okuwulira ebintu bya maama atandise bitunda. Nze mwennyini namwebuuzaako n'angamba ebintu bya maama bibadde bingi temujja bisobola katubitunde tusigaze bitunaaswa ne nga nebuuza ku balooya ne bampa amagezi kwe kutandika otalule kkooti. Nze mbadde mu makooti emyaka mingi natandika mu 2006 mpaka kakati buli w'ogenda oli frustrated buli w'ogenda oli frustrated naye era nitugenda nga tutegeera myaka egyo nti aba omuntu wetudiringa naye n'abantu abamuyamba bantu b'amaanyi bantu basente bantu b'amaanyi naye era kyekyatugaana mpaka ne kaka tukyagezaako kaakati ebintu ebisinga yabitunda naye ne wesigalawo tubadde twogera naye yatunda amayumba ga maama ayina amayumba ebugoloobi yayina ekizimbe eyo wansi bakiyita abasinga bajja kimanyanga ABC n'ekizimbwa kiriko ziba building ebirala byali lubaga road mu kiyindi tulina yegayaza gamalalo gaffe go gakyaliwo naye naye ayagala gatunda n'ebirala lala bwe bityo ne tutandika olutalo era lukyalumu kati naye kubanga tubadde frustrated katugezako okwerwanako bwe twawulidde ku bisigaddewo ebitono kino ekizimbe maama wange baamuzaala ku kyalo kino Nansana wali wansi yeyazimba ekizimbe kino ekizimbe kiri mu kyaki naye nga bwe mukiraba kyonna kiri run down takifaako naye yabadde asoloozaamu emyaka gino gyonna era yakyasoloozaamu bintu byonna ebya maama ffe tetufunangako wadde kifaananyi wadde kajiiko estate yonna yagitwala n'agiddiza ebintu ng'agenda abikyusa wabikyusa bw'atunda ebimu atunze butunzi n'omwami w'abadde akolagana naye mwami Joseph Ssempeebwa era si mwami Joseph Ssempeebwa looya ono mwami mulala yakolanga ne Karimu abasinga babumanyi si looya omwami yakolanga ne mwami Karimu kuva dda ne kakati akyali naye kati ne twawulira nti atunda ekizimbe kino kibadde kisega ninzuluka ninzija nenjogera nebagamba bannange ekizimbe kino si kyakutunda era twawandiseeko netugamba this property is not for sale neŋŋamba tukuba akakiiko wano ku kyalo ba LC bonna bajje bategeere babadde bazimanyi zonna ensonga zino bazimanyi naye nga twagala kutegeeza abantu ebintu byonna byonna mwami Karimu bye yatunda nga byali mmanya ga maama baabigula mu bucyapu na bino ebisigaddewo twagala bagamba si byakutunda obukakafu tubulina ekiramu kya maama tukirina documents zonna weeziri batuwe chansi naffe twerwanika ebintu byaffe ebisigaddewo tubinunule. Karimu taata wamu Karimu si taata waffe naye Karimu anti Karimu yali mwami wa maama ffe tuli abaana mukaaga maama yazaala abaana mukaaga ffe bwe yajja mu bufumbo yajja n'abaana basatu era mu bufumbo n'azaalayo abaana basatu netubeera abaana mukaaga ffe Karimu stepfather waffe
na ye nafe mwenyini twekanga nnyo okulaba nti ekintu kyakoze ne twogera naye nze mbadde njuga mu myaka n'emyaka ng'omuzadde naye muzadde era tuli baana be afune ku mwoyo atuddiza ebintu bya maama maama ffenna yatuwa abaana mukaaga abato naffe abakulu ate kyenkanya tewali weyalekamu naye mwami kalimu yeyagalagamba nti maama yawaye ebintu n'abaana bano abasatu amazima tugalina ebiwandiiko weebiri tetwagala kubana ne mwami kalimu ffe twagala ye muzadde ye yeekube mu mutima akola amazima naffe tuli baana naye muzadde naffe tuzadde naye teri mukyala asobola kukola kiraamu n'aleka abaana olaba n'omukyala alamira abaana baataazala nti mbadde ndabirira ono mbadde nkola bwe nti kakati bw'atugamba nti ffe maama owaffe yakeera n'agamba abo abaana ne tubanga kubanga tebalina batumishi nga tuli ng'abataliwo naye amazima ge mazima nze mwami kalimu tutusaba gwe ng'omuzadde otukole amazima otuule ne ba advisors bo weekube ku mutima maama yalaama ati maama yalaama n'agamba abaana alina mukaaga ono alina kino ono alina kiri ffenna ffenna mukaaga era n'ayogera n'agamba mwami wange tekitegeeza nti abaana bano nkugyako responsibility era baana bo gwe oba okola ki advisor si administrator naye gwe advisor n'ateekako ne list baganda be abamu kali mukama yabawumuza ffe tukyaliwo ffe tugezaako okulwana okulaba nga tukomyawo ku bintu ekyo maama kuva dda agamba bonna bakimanyi ne famire nina muganda ng'omulema omulenzi bamuyita Roni kuva dda agamba nti ekifo kino kya Roni n'anita anita naye muganda wange Roni n'anita era bwalaama agamba ekifo kino kya Roni n'anita nze muganda wange bampa olunkusa ba representing n'ebiwandiiko mbirina n'ennyumba eri eri wansi ne maama yagiramira muganda wange oyo Roni naffe n'atuwa abamu yatuwe nabali ffenna ffenna ng'abaana bwe yazaala omukaaga ng'omukyala bw'alina okukola oba omuzadde sina mukyala ffenna twafuna ffe ffenna twakula naye ffenna teriwatamanyi ffenna teriwatamanyi tewali mu ffenna kyevalinga oli taata waffe twakula naye ne maama waffe akuba maama waffe ajja mufumbu n'abaana basatu maama ffe bebamuffe baganda baffe tetulina buzibu muwogereziganya baganda baffe ate kati baganda baffe kikyomusaba kati tusaba mwami kalimu alimu kutunda bintu byaffe bisigaddewo ate ne byeyatunda alabe nge gyabituddiza kubanga ebintu ye alina bingi bino ebyaffe bitono nnyo ne baganda baffe balina baabawa ebyabwe maama waabwe beyabaagaliza amanya nze linda birungi nze abo batuusa kansala omulondo w'egganda naye buli wobeera omukulembeze ekitundu kyonna oba otwalawo nze kinnenyamizza nnyo era bwe ntuusa no mbadde ndi eri bweru naye bwe ndabye wano ekiri wano kinkwasizza ensonyi bino ebintu bye mulaba bino bye bakoleramu akawungeezi wali abakumba chipisi abakumba chapati abakola buli kimu naye laba entereka gye babiterekamu obuntu bikyafu ekifo kye bakoleramu ino ndabanga ekinaabiro naye wona wona yanvunyiza ezivaamu kati ngaffe abakulembeze b'ekitundu kino nze situukayo naye nkubiriza abakulembeze b'ekitundu kyenu bakansala abakalondebwa babe nga balondoola ebifo nga bino abantu balya bikyafu olw'eggulo oba eno weegulya chips omanyi nti ogula nnungi kumbe gye babitereka birengera ebigoma bino ebigundi byonna byonna kyanaku titugenda kubwala abakulembeze bagenda kubwaza abantu nga tebafuddeeyo kulondoola bukyafu obuno ekivundu ekiva wano lengera wano nga abakulembeze tugenda kuyamba ku bantu bano abakayanira emaali yaabwe bano abaana batunyonyodde ne batugamba famire maama waabwe yabalekera ekizimbe kino omwami Kalimu Heriki yali bba wa maama waabwe bba wa maama waabwe kiyi alina obuvunaanyizibwa obutwala propate y'abaana kuba maama waabwe aba yalina ebintu bye n'afuna Kalimu Heriki kitegeeza biba by'abaana be
omugenzi bwaba yafanga alekedde abaana bano property yaabwe kali muhiri gyagiveeko agirekera abaana babe nga bakolaki tufe tugenda kulwana nabo tusobole okulaba nga bafuna obwenkanya era nga tubasaba tebagenda kutunda kifo kino okusinziira nga ffe tulabyewo n'obukakafu bwe tufunyeemu mu kitundu kino. It was a pride and joy. Wanga chalo cha mama. Tuwa agalo tu izeli nitu ya femi. Petu ila milide. Tu izeli wanga wibari. Aba nifune mwesanyu. Kalifune mwesanyu. Aba pangisa. Aba chetuko. Na avali utetuna buzibuna. Na buzibuna aba nitu wababa ila mwana. Na ye tuwa agala. Kudabili izeli nitu ino. Na wabifune mwesanyu. Na voku chalo. Echizimbe chino. Tetuchina msiti ya kutunda. Tetuchina. Memory ya jajja waffe na mama waffe. Eno yali entrance. Obuto mukula. Omuntu osobola okuleka ekizimbe. Ne kitunula bwe kitiddala ng'okirinamu interest. Mazima ennaku etukwata ku mutima tetuyiseemu. Naye tulina obuguma. Bw'omuntu yenna n'olaba omuddo ogwona mu gulaba. Tochaina nawo oyita. Uwamu wazibie. Nga mtu wabada agalo kula doza tuka wanagamba. Enda kwe tukua takumutima. Tuka abimumutima. Emia kaminji. Tugenze tuguma. Nusaba mwami karimu. O tuwe bintu ya fe. Tete tugenda kulekera awo. Mwana. Tugeza aku. Kugena nawe. Mpaka. Mwale kuyo mutima, ngomu zaidi. Otuwe mitu ya mama, obituddize. Fetu hila bilide, gaya bino kuba. Kubila bilide bino kuba, omuto. Kasasiro mwale. Omuto kwa osolo kusoloza, na haba okusoloza mchito chitu na wechiti. Mchirabi. Nei hebu limweza asoloza, neba muwa, na ayongera renti, neba muwa. Banne ekintu ekisinga okunnuma kwe kuba ng'ekizimbe kiri kukuba kukola nsi kwennyini ekizimbe kino twakizimbe ekizimbe kino kyali kinyiriro kamala nga kyekizimbe kyasinze mu Nansana muno naye ekinnuma laba kati olaba omuddo ogulimu olaba obukyafu obulimu omusajja dada talumirirawo dada abantu dada bali mu kizimbe muno nemisakayimu dada mutuufu dada oliki laba ekizimbe kifaananyi kyali eky'abantu twazimba ekizimbe kino mu kyenda mu ebiri ntandika okuba ntandika foundation yakyo tujja tukulukuta ekizimbe kigwawo kyenda mu ena naye ddala ekizimbe nga kinyiriranga buli muntu nakingamu akyegombesa bate mutu baluna mu birwabo bayimba kitooke kifansa era se batajjala kuba n'endongo ngagulawo ekizimbe nakitunira n'atendereza eyazimba waliwo olaba wano waliwo akubibwawo bandi nga bandi everinge gyange ekubibwa nga abantu batuula wano nga bakubirawo kikadde naye saawa zino kyali kikubwawo ekikadde eri ali stage olwo batulwawo abantu abobuvunaanyizibwa
katwalo omuddo na bisasiro da kichali kizimbe ekiri kukuba kukolansi kyabaita jenina omuntu alinyamu okuva mu town naagamba nviramu ku jenina ninga bwoyingira munda abekifaana kiriyo tekikyali kichali kizimbe kinkwasa ensonyi kuba nayingirako wano mu jenina muno nga omuyimbi Jamal aze okuperforminga wano eri yali stage nalimulaba ayimbira wali natuula wano wennyini wano wali obutebe nga kifo kinyiriro okufoo newunyiza we bwetukomyewo olwaleero nga ndaba kasasiro yali abantu we baali bazinira amazina kino kinewunyisiza nnyo naye ngaffe abakulembeze tulina okukwatagana n'ab'e Nansana tulabenga ekifo kino kiddawo ate era tulwanirira abaana bano babenga bazzaawo embeera z'ekitundu kino jenina kyekifo ekyali kyogerwako Uganda yonna nga jenina emumanyi naye katusabe Mukama Katonda tukwatanye n'abakulembeze b'e Nansana aba munisipalite aba divizoni balabenga embeera eno erongooka laba kasasiro ono n'obulwadde buyinza okuva wano ne busaasaana mu Nansana.